Alamusiza nyo okwetolesi yonna era nga njagala okubalamusa kugasena mu kibuga Munich amannya ga bulijjo ndi Bale Aloysius Muzeo Kasabayekera njagala okubeera kugenda mu maaso era tuloterere njagala oyite muno nzije mbyeko kyenjogera kubigenda mu maaso ng'okulonda kusembedde ng'ensi yaffe eri mu katima katafaanana bwe kati naye nga bagamba waliyo okulonda ate era nga kumalidde okubaawo twogere ku biki ebigenda okubaawo gira oyita muno tweyongereyo oluvannyuma lw'akayimba ako. Buli ekiba n'entandikwa kibako enkomerero, buli ekibaawo ku nsi kibaawo mu budde bwakyo. Okufukako ekiweddeko temuva kalungi yadde, ate omukisa ogutuuse tegusibirwa kubo. Kuviira ddala mu masooka ng'ensi yo bw'etyo bw'eri, ebiseera by'obulumi byabeerangawo ne by'essanyu bwe bityo. Kati n'embeera embi lujja kukyera kigwe, nze ndi mukakamu mmanyi nti lujja kukyera kigwe. Njagala okwogerako ku bigenda mu maaso kati mu ggwanga lyaffe, ensi yaffe era ennungi amata era eri ku kutwala amata n'omubisi gw'enjuki efuuse ekyenyinyalwa era eyogerwako ng'ensi ekulemberwa emisege gisirwa gye okuwota egirina ebirooto tegisobola okutta n'okusanyawo bannansi gyo gifuuke bannansi. Ekiseera kituuse olutalo otalekera Kyagulanyi yekka wabula buli munnayuganda kimukwatako okutandika okulwanira ensi ye. Omusajja oyo atamanyiddwa buzaale bwe, kusoma kwe wadde eddiini gy'asoma, twaka tutunuleko mu byafaayo bye nakye Maria Kalibutemu afuga Uganda kati yava. Omumpembe ono ebyafaayo biraga nti yali yatandika okutta abantu mu myaka gya 6 ng'atandikira Uganda nga bali ne munywanyi we Obote bwe babafuumula naye okwolekera Tanzania. Iyo gye yakugukira mu Butujju era gye yava n'ayingira Mozambique okutuuka okutugumbula abantu, yayimanga e Tanzania n'ajja n'atabangula Uganda mu gy'ensanvu okumala okujja ku Idi Amin mu gihe ekirala ne kitandika. Yatandikwa kaweefube w'okutabangula eggwanga ng'alwanyisa banywanyi be bye yava nab'e Tanzania. Mu buvuyo bwafiiramu abantu bannayuganda bakunukiza mu bukadde bukakadde mu Luweero Triangle n'awalala. Bino ebiseera by'obuyinike nkimanyi lujja kukyera kigwe. Abaisirayiri emyaka bamala bina nga bali mu buddu mu Misiri obuzibu, nga ne Falawo amanyi tebalina gye batta. Katonda bwe yagamba kye kiseera okununula eggwanga lyange, yatuma Musa omuvubuka omutaata alina nakyali akulembere eggwanga ly'okulijja mu buddu. Falawo n'akalala n'ajjayo nag'omubuddu nkugambe, atakimanyi nti ono Musa gw'aliko omulonde ng'ate n'ekiseera kyennyini. Okuva lwe yakwata obuyinza azze atugumbula bannayuganda mu bitundu eby'enjawulo naddala mu mambuka, azze akozesa ebisi eby'ekika eky'enjawulo omuli emmundu, obutwa, obwavu n'endwadde, nga byonna abikozesanga ebyokulwanyisa ebinaamukuumira mu buyinza. Twagala okumanya lwaki asobodde okujooga abantu ebbanga eddene bwe liti. Kalibutemu ono asobodde okunyaga eggwanga n'okutugumbula abatuuze ng'ensonga enkulu eva ku bannansi okumussa akasiiso nga batya okuwulira eggwanga.
kwebe byaba koze nga batutwala nti bwataba egindi tebibakwata ko bwe yalumba Buganda baffe abomamboka n'abatugumbula nga yeekwasa koni n'atuuka n'okubasengula mu bibanja byabwe amala batwali mu concentration camps gyebafiira ng'ebiwuka twalowooza nti ebyo tebitukwata ko nga twerabidde nti omuliraano guwokya bbiri bwe yalumba abanyarwanda n'abatugumbula abaasigalawo n'abadrivinga the whole population yali mu Rwanda n'abaleka okugenda okukunkumukira mu bibira by'e Congo ate nayo gye yabalumba abattireyo twakuba mu ngalo nti omusajja muzira ne tunomwongera n'erinnya erya Ssaabalwanyi bwe yayingira mu South Sudan okutugumbula abayo twagamba nti ebyotukwatako atta abanyanya byakoze mu Somalia ebyo sinawo ebitandikira kubasibyangu kati kitutuuseeko mu Buganda atandise okutusiba kutugumbula nga tuli mu kuwoza jjajja tusonyiwe Apana oserengeta magenda manyanti ya madaka katuyo ekisera chokutula wechikwa wabera wokusituka olemera wansi manyanti wafuka wanne mata nalinda byabadoba nayatene balayini genja ngabali abakungu abamu basinkana abajoba tunulide nsine nkimanyanti yobwetyo bweri Yale lekola chine nukusala uchono vela inja Ana wangula takuwa musubi no Leka kwe kubagiza situka tutambule Tugende Kusawe no njaka lakuka wakubiafa yu Ebyo yu wafana na Igwange lima njidua nga jamani Jensi nda kato kukira bino Yafu nekizwe kena dalange na yuki Uganda chiri mkati bwe lyakulemberwa omumpembe eyali asangibwa mu kawanga ak'omuliraano nga nako kaali mu South yali tuta ku bizibu ne batalyerabira yalumba n'afufugaza buli ggwanga eryaliriranyewo nga bajamani abawulijjo babiraba ngeri tabakwatako naye ekiseera kyatuuka ne bawulira buwulizi bbomu nga ziwandagala buwandagala ku mitwe gyabwe era abantu bukadde na bukadde abaafiira mu lutalo olwo nalumanya ne saalumanya bwe twogera bino wadde nga yali yeegyaka nnyo n'okweyita Kirimaanyi Ssaabalwanyi ku ttaka lya Germany tekuliko kijjukizo kyonna kibagamba nti bajjukira Adolf Hitler era mu mateeka ga Germany tewali mwana akkirizibwa kuzaalibwa ku ttaka lya Germany n'atuuka erinnya Adolf Hitler kubirani kubira tokizo kula kintu ekyo ebintu bino mbyogera nga mbinako bwino sibijja mu bank kusawe njagala neebuuza ati bannayuganda tukole ki okwetakkuluza ku buwambe mwe tuli ekiseera kitusa okukimanya nti tulina kwerwanako okusobola okunula ensi yaffe tuyige okunyiiga n'okumanya nti tulina okuwolera eggwanga nga tusasuza ebyo bitukolerwako empalikitale zino tukimanye nti teri ajja kutulwanira okujja mu matulo tulutandiseeko abaagala okutuyamba ne batusanga Kyagulanyi atukakasa nti bwe tutya batutya nnyo alwanye era tumusiima nnyo kyakoze naye twagala okukakasa omumpembe Kaguta Museveni nti singa anaalemwa okuta obuyinza mu ddembe ayolekedde olutalo lw'omunda olumanyiddwa nga Sivowo bebazisa okumpuliriza amannya nga bulijjo Libale Aloysius muze wakazi Ssaabayekera era nga aluta kontinuwa singa agezaku okubba akalulu mujja kulaba ki ekigenda okudirira Seno ya manya bwakora
chino chibe bwe chiti Omufilisuti Goliati nga Yesu mielu lieli Nga yeti miaga basi na mafumu ngechi wago cheho Omulenzo mutu Daudi ya mukuba mawemu Kalimanyika katonda oyalwana natawangulwa Abalabe bafeba manyi banene nyo batisa Na ye katonda wafengali na feli chakuchela chikwe